Amanya erinnya Katumba Charles muddu awulira Doma. Nze nendukusa enkalisa wikirifu. Ekyawandiikibwa kyaffe tukijje mu Zabuli 121 olunyiriri olusooka paka ku lwokusatu. Wagamba bwe wati. Nengera ewali ensozi obuyambi bwange bulivaawa. Bwe kiri tugenderawo mangu nnyo ew'omwana mulenzi kijambo twahil ndigejjirawa iyo guli wala. Semberero muzindaalo. Amanya yenze kijambo twahil ndigejjirawa Goma. Nate erango bebumale mu Engule ya Radio Simba. Eranga mu kaseera kano mbatuusaako ekyawandiikibwa kyaffe kye twesigamyeko ku lunaku olwaleero. Ekyawandiikibwa kyaffe ffe tukozesezza dduwa egamba nti Rabbi zidina ilima waruzukuna fahma, nti ai Allah tukusaba otuwe amagezi awamu n'okutegeera. Bwe kiri otyo tweyanzege situkulisaayo tukutwala kipayopayo ne tugwayo mu kye tuyita omuto ng'ayanjula omukulu. Akalisa wikirifu muzukulu wa Katongole Mulema Mbuddu empaako yaffe yanna mudomole liddooma. Mpise ne kojja wange Katumba Charles muddu awulira era nga gwatamulaba bwati bwafaanana. Kojja wange mumpi aladdeko akubye ekkanzu n'asuulirako ekkooti era ng'ono muyizi mu Lutete Community Institute era nga emisomo gye gyakakalabizaayo ayokya ebyuma ate nga musajja mufumbo awangaale Ssaabasajja Kabaka. Kale wano owulirirawo omwana anaabeera omunyumya mu banne ne tujja kukana kawala kano. Erinnya lyange nze Namayanja Rahma nga tuviiridde na Kifuma nga nze ne mukulu wange Kijambu Twahiru ndigejjirawa ng'akubye ekkanzu enjeru ng'ataddeko ekkooti enzirugavu ng'ataddeko enkofiira y'Abasiraamu nga inno yasomako n'atuuka mu siniya ey'omukaaga nga yasomerera wakubeera okusoma amawulire nga ekimubeezawo kwokya byuma awangaale nnyo beene. Kale Brenda wetegereze obirabye bwe bitambudde. Abaana bano bwe bagamba omuntu okunnyonnyola obalabalamu bigambo bimeka ebisobodde okunnyonnyola omukontanyi we abantu ne bamutegeera naye mukkirize obubonero bugende eri omwana omuwala kubanga alambuludde bulungi nti omukontanyi we aba ategeerekekera ddala bulungi. Namulanda mwana mulenzi Katumba Kalooli muddu awulira we Lutete Luwero muzira nkima baabika n'ekijambu Twahiri ndigejjerawa kakira kasawo kyaggwe omuzira mamba bwe baabika. Aya tuli mwana mulenzi Katumba Charles wano wegendereza singa omukontanyi akwesimattulako n'agenda akusooloobako okumulaba kuyinza okubeera okuzibu ntegedde. Yes. Kakati mwegendereze olabike nga gw'oli naye tomuggyako liiso otyo. Tutandise tuti. Yes. Ne tugamba nti olwaleero omutaka Kyaddondo lwagabudde Kabaka ekijjulo mu ssaza lye bw'abadde akomekkereza okulambula essaza lya Kyaddondo. Yes. Olwaleero omutaka Kyaddondo lwagabudde Kabaka ekijjulo Makeke oluvannyuma lwa Kabaka okumaliriza okulambula kwabaddeko mu ssaza lye Kyaddondo. Bukyamu ki wawulidde mu mboozi eyo? Sebo obukyamu buli nti Kabaka yalina okugabula mu Buganda. Ne bw'okomaawo Kabaka buli kijjulo kyabeerako yaba agabudde ne bw'oba nga go wakifumbye era Kabaka yaba agabudde. Doma. N'olanda Jangu Katumba olande n'eruuyi eno. Ye nnyabo. Akawoowo akava mu mmwanyi ensiike kayitibwa katya? Nnyabo kayitibwa akakuku. N'olanda bwe yanziza nnyabo Doma. Mukoogera nnyo mbu muyinako akakuku na biki naye nga timumanyi kwe kiba kivudde. Ne lulyoka tujja mwana mulenzi jeje wa Katumba Charles muddu awulira. Omuntu afudde omuganda tamwogerako bubi.
omuntu afudde omuganda mu bugunjufu bwe tamwogerako bubi lwaki? Sebo tugamba nti awummule mirembe. Sikubuuziza bwe tugamba, mbuuziza lwaki tamwogerako bubi. Jeje tosobola kusalira muno musango. Nedda okumwogerako bubi tekitegeeza kusala musango lubeerera. Omuntu afudde lwaki omuganda tamwogerako bubi? Jeje omuntu afudde omuganda tamwogerako bubi kubanga omuntu oyo aba takyaliwo nga tajja kuvaayo oba kwewoza n'olanda bwe yanza nnyo jeje obeeranga n'entaputa y'ebibuuzo entuufu gy'obadde jangu olande eruuyi eno yennyabo okukaaba kw'ekinyira kwe tuyita tutya? Nyabo muzaala kuyitibwa okukontola. Olanze Katumba? Dooma. Kale maliriza oludda luno tulabe Katumba tulabe. Yesewu. Kigambo ki ekirala ekitegeeza okukinaggoka? Sebo oyinza okugamba nti okuduula n'omalayo. Dooma. Jangu omaleyo n'eruuyi eno Katumba. Ye muzaana. Akanatta tekabula muga kabaka ki? Nyabo kabeera akatiko. Amazeeyo okulanda Dooma buweerezaako bayizi bannange Lutete Community Institute bonna. Aya nelyoka tunona mwana mulenzi kijambo twahiro ndigejjerawa gwe naawe buwuliriza nti nno mu baami b'amasaza kabaka be yawadde obwami ababiri bokka be baganye kubanga balina obuvunaanyizibwa obulala. Bukyamu ki obuli mu mboozi eyo? Sebo obuvunaanyizibwa obuli mu mboozi eyo. Sigambye buvunaanyizibwa, ngambye bukyamu ki obuli mu mboozi? Obuli mu mboozi eyo nti kabaka bwakuwa obwami togaana. Otyo kabaka tebamukuba bwami n'olanda. Magoma nakifu magoma. Jangu olande n'eruuyi eno kijambo. Yennyabo muzaana. Erinnya ly'akawowo akava mu binyeebwa ebisiike kayitibwa katya? Nyabo kayitibwa akakalangu. N'olanda. Goma omulago kubbi goma. Mulungi nnyo ne tulyoka tujja bulungi ne tulyoka tukubuuza. Yes sebo omusayisa. Ne tulyoka tukubuuza nti nno omwana addibwako abalongo. Yes sebo. Ayitibwa kigongo. Yes sebo. Naye omulongo asembayo okuzaalibwa n'ayitibwa kato. Yes sebo. Erinnya kato liba tiriweddeeyo liggwayo nti? Sebo w'ekitiibwa erinnya eryo liggwayo nti Katuuma linnya n'olanda. Dooma kakira goma. Jangu olande n'eruuyi eno. Yennyabo w'ekitiibwa. Okukaaba kw'ekikere tukuyita tutya? Nyabo ow'ekitiibwa tukiyita okukaanyaaga. N'olanda. Goma. Ne tutuuka wano. Yes sebo w'ekitiibwa. Abantu ffenna si bayindi si bakyayina si baki tuyina ebika by'omusaayi bimeka? Tuyina ebika by'omusaayi 2. Tulina ebika by'omusaayi bimeka? Sebo w'ekitiibwa tuyina ebika by'omusaayi 3. Nekigaana awo bina. Tulina ebika by'omusaayi bimeka? 4 sebo. 4. Yes sebo. Nenkuddiramu awo. Sebo kanterezemuko tulina ekika ky'omusaayi 1. Oba ekibuuzo kyotategedde? Sebo nsaaba kunyongerako ntuufu. Otyo abantu bonna basanasayansi bwe beetegereza ebika by'omusaayi. Yes sebo. Kye tuyita blood group. Yes sebo. Blood group. Abantu blood group zonna awamu tuyina mmeka? Blood group sebo manyi 2 A ne B. Kale ne tukomaawo. Ekyo ne kigaana. Mangu nnyo ne tubeera nga tutuuseeyo wano we tubasuubira. Kaliisa Wiikirifu ekika kyokozi.
Neddira nte ssebo. Omutaka akulira ekika kyo eky'ente yani? Katongole ssebo. Katongole otyo. Kati ng'ogyeko omutaka akulira ekika kyo kubanga yo oteekeddwa buteeka omumanya. Tubulireyo erinnya ly'omutaka omulala omu akulira ekika kyonna mu Buganda gw'omanyi. Ssebo Maweesano. Akulira? Ŋŋaali n'olanda. Neyanza ssebo. Aya ne tulyoka tujje wa Brenda. Kalisa landa n'eruuyi eno. Ye nnyabo. Waliwo gwe bagamba nti bw'aba ayita akankanya ennyumba oba ettaka era ono alina erinnya tumuyita tutya? Nnyabo yayitibwa Musisi. Olanze. Neyanza nnyabo. Otyo ne tulyoka tujja ew'omwana mulenzi. Ye jjejje. Otyo singa mu bigambo bye weegendereza bw'okinyonnyola kino, singa mu bigambo bye tukugambye okunnyonnyola kye tuyita ekikongoliro, onootugamba nti kyeki? Ssebo ekikongoliro kyekyo ekintu ekibaako kasooli naye ne bamukongolako ye ne bamuggyako kati ekyo ekisigalira. Era mbadde nkusuubidde oga nti ekintu ekibeerako kasooli. Kale landa. Neyanza nnyo ssebo. Dooma. Omuto bw'alanze eruuyi eno ne mukoowola gy'alande n'eno. Ye nnyabo. Endagala ezimaze okufumba emmere naddala emmere nga ebadde ensibe ne ziterekebwa okuddamu okukozesebwa emmere eyo esobole okuggumira obulungi tuziyita tutya? Nnyabo endagala ezo ziyitibwa essaaniiko. N'olanda. Dooma. Akyatambula mwana mulungi. Gwe tuyita omubaka wa paalamenti. Omubaka wa paalamenti. Ye jjejje. Omulimu gwe omukulu mulimu ki? Ssebo omubaka wa paalamenti omulimu gwe omukulu kutuusa maloboozi g'abantu oba obuyambi bw'abantu bwe baba bamusabye n'abutuusaayo ng'abusabira abantu be. Gwe mulimu omukulu ntaddeko omulimu gw'omubaka wa paalamenti omukulu. Ssebo kuteeseza ggwanga. Kuteeseza bantu be bakiikirira mu lukiiko lw'eggwanga. Iye ssebo. Okiwulira? Iye ssebo. Kale n'olanda. Neyanza nnyo ssebo. Dooma. Jangu omaleyo eruuyi eno. Ye nnyabo. Kigambibwa nti Namago ye tafa. Ye nnyabo. Akola ki? Nnyabo Namago ye yeewungula. N'akoona. Kale ne tunona omuto wali omuto gwani? Nze Namayanja Rahma. Otyo Namayanja Rahma omukulu w'ekika kyo yani? Ye jjajja Gabunga. Otyo Gabunga. Kati ng'ogyeko omukulu w'ekika ekikyo kubanga y'oteekeddwa omumanya. Tubulireyo naawe omukulu w'ekika ekirala yenna gw'omanyi. Kyerabidde. Okyerabidde. Netugenderawo ono bwato bwalabise. Tuli mwana mulenzi. Katumba Charles Muddu awulira. Buganda efumbekeddemu ebintu eby'obuwangwa bingi. N'amannya gaabyo. Bwe njugala ku kye tuyita bagambira mba ntegeeza ki? Ssebo ogwo omuggo oguweebwa Ssaabalangira. Bagambira. Ssebo ogwo omuggo oguweebwa Katikkiro. Dooma ndeyanza nnyo jjejje. Buweerezaako staafu ye Rutende Community Institute gye nsomera. Kale ne tugende omwana mulenzi. Kijambo twahindikejera wadde yeddoozi nayo lyange. Goma. Kabaka mu Buganda singa agibwa mu nsi ye olw'empaka tukuyita okuwaŋŋanguka. Yesebo. Okuwaŋŋangusibwa. Yesebo. Bwatyo Kabaka Daniel Basamule Ekere Mwanga bwatyo bwe yawaŋŋangusibwa tiyakoma kuwaŋŋangusibwa buwaŋŋangusibwa naye n'akisizaayo omukono gye yali awaŋŋangusiddwa. Yesebo w'ekitiibwa. Wa gye yakisiza omukono eno? Sebo w'ekitiibwa omukono yagukisiza mu ggwanga mu bizinga bya Seychelles. Mu bizinga by'e Sesere. Obubonero busatu. Goma kiteezi mbagala nnyo. Obubonero busatu. Kale mwana muto. Wampa ssebo. Kakati wano kyenva mbuuza. Yes ssebo. Ekitongole kitwogerako ekikuŋŋaanya omusolo gw'eggwanga. Yes ssebo. Kitongole ekyetongodde.
Yes. Naye wadde kyetongodde ekiri wansi wa ministry emu. Yes. Kiri wansi wa ministry emu. Yes. Kaakati ministry eyo etwala ekitongole ekikuŋŋaanya omusolo. Minisita waakyo omujjuvu yaani? Sebo ye Dorothy Kisaka. Dorothy Kisaka kozi minisita ewammwe eyo. Mwana wa taata Dorothy Kisaka wadde Museveni agabye nnyo bwa minisita naye Dorothy Kisaka si minisita. Bakulonde? Sebo Kale kaŋŋonzeemu ekitongole ekikuŋŋaanya omusolo bwe kityo kitwalibwa ministry ki? Sebo KCCA. Kati kabakulonde. Sebo Uganda Bureau of Standards. Twahiru funa omulonde tugende omutaase butaase awo kwati omuzindaalu. Sebo Genda ku muzindaalu. Sebo kiri wansi wa Ministry of Finance. Kiri wansi wa Ministry y'ebyensimbi. Yes, Sebo. Obubonero Mago. Nomujjako kamu. Oli awo bweru. Mwana mulenzi Kaloli okimazeeku. Tikiri wansi wa Ministry ya KCCA. KCCA si ministry. Kale akati tuli wuwo. Ewakijambo twahindikijira wadde ile dozi. Kale wetwogerera Commissioner General oba omukulu akulira ekitongole ekiwooza omusolo mu ggwanga yaani? Allen Kajina. Yaliko dda ne bateekawo n'omulala n'avaawo kati bateekawo omulala. Kale ekyo tekirimu ate tuwali akulonda. Omukulu akulira ekitongole ekikuŋŋaanya omusolo mu ggwanga bamuyita omwami John Musinguzi Rujoki. Tukakuweereza abakozi ba Uganda Revenue Authority mwenna. Brenda n'abafuna. Weewaawo nzize eri mwana mulenzi Katumba. Wampa nnyawo. Mu baana ba Katumba be yazaala e Bunyolo. Ennyawo. Mwe muli n'abo abazannyanga n'ekimera. Era bano yabawa ekitiibwa ky'obulangira ng'afuuse kabaka. Ennyawo. Mpa erinnya ly'oyo asangibwa e Kyaggwe ompe ne gy'atuula. Sebo oyo Jumba ebunjakku ne kigaana. Nyabo oyo Mande ekyamuwooya. Ekimu kituufu ekirala kigaanye funa woofunira ekituufu. Nyabo oyo Mande ebubembe. Oli mu kika kyo mwe mukumezi nno. Omulonda. Simulonda. Oyo Mande ekabembe. Siko muzindalo tugende. Ewakijambo twahindikijira wadde ile dozi. Kijambo. Wampa nnyabo. Jjajja w'ekika ky'emmamba mu biru yavaawa. Jjajja w'ekika ky'emmamba mu biru yava Bumogera. Obubonero busatu. Goma tata Yusufu Kalwawo ndikeja wakawonya Harbor Research nkutumidde awo bweru. Kaakati muyina okubanga ebibuuzo temubiddamu nga bwe tubibuuzizza tugende butereevu ku kiddibwamu. Nkomyewo gy'oli Katumba. Wampa omuzaana. Oluggi lwa Mukuulule lulina erinnya eddala lye luyitibwa linnya ki? Mukuulule oba Mukulule linnya ki eddala lye luyitibwa? Nyabo luyitibwa Namutinda. Luyitibwa kimutudde bukya. Yatula ebigambo tuwulire. Kyamutudde bukya. Obubonero busatu. Mbweyanziza nnyo Nyabo mbweyanziza Dooma.
Tuzzeeyo eri mwana mulenzi. Kijambo twahiro ndigejera wa daily dose. Kijambo semberera omuzindaalo. Va mu malala. Emiwaatwa egiri wakati w'empagi giyitibwa gitya? Emikwero. Emikwero kwero. Kigaana. Katumba londa obwo. Muzana kamwe naye sikyekakasa bulungi. Giyitibwa empogo nembawummulizaamu kaawo. Haya oti omuto Wanji sebo. kozi gwani Kalisa Wikirifu. Kalisa Wikirifu. Wanji jeje. Kati gwe Kalisa ogenda tubuulira. Iye sebo. Kalisa. Wanji sebo. Katikkiro Charles Peter Mayiga. Iye sebo. Mu bukulembeze bwe nga Katikkiro wa Buganda. Iye sebo. Agenda kujjukirwako enteekateeka ez'enjawulo ze yakulemberamu era n'azigusa. Iye sebo. Tuweeyo enteekateeka emu Katikkiro gye yakulembera n'ekwatayo era n'agigusa. Sebo Katikkiro yakuŋŋaanya ettaffaali ne baddaabiriza ekizimbe Masengere. Ettaffaali. Iye sebo. Obubonero busatu. Dooma ne yanyiza nnyo sebo. Ne tuddayo omwana muwala. Namayanja Rahma. Katusabe Namayanja kinaleme kyerabira. Namayanja. Anji sebo. Otyo. Katikkiro Peter Charles Mayiga. Omumanyi? Iye sebo. Ye Katikkiro waawa. Wa Uganda. Wa Uganda oba wa Buganda? Wa Buganda. Otyo. Kati Katikkiro Charles Peter Mayiga essaza lye gyazaalwa ssaza ki? Kyaggwe. Mulondo oba omulonda tugende? Sebo azaalibwa mu ssaza ly'e Buddu. Eri e Buddu n'otwala akabonero kalamba. Yanyiza nnyo sebo mukawerezaako mamange omukyala Nalukwaga Aliima. Ne tukomawo tuliwo. Iye sebo. Ogenda tubuulireyo ensolo 3. Iye sebo. Ezisangibwa oba ezirundibwa awaka. Iye sebo. Ensolo 3. Iye sebo. Ezisangibwa oba ezirundibwa awaka. Iye sebo. Naye nga bwe zituuka okuzaala zisobola okuzaala obwana obusoba mu 4. Sebo akamyu. Akamyu. Embizi. N'embwa. Obubonero 3. Ne yanyiza nnyo sebo. Dooma. Nyabo mukyala Nakagwa Engule enoonya mitwe abaana abeerowoleza ku sipiidi. Abazadde ekyo timukyerabiranga n'amasomero kati kye galiko gakyusizza biri eby'omusomesa okupakira omwana addemu amubuulire yo omuzadde kye yamuwa mu notisi. Ekyo tekisobola kulaakulanya ggwanga. Ekikulaakulanya omwana kubeera nga akozesa omutwe gwe ne yeerowoleza. Oba okitegeera? Faawo we tuteeterera awo. Namayanja. Anji sebo. Kati naawe tulage nti olowooza katulabe. Namayanja. Anji sebo. Gwe owulira? Iye sebo. Gwe ogenda tuwaayo ensolo 2 ezandibadde nga zibeera mu nsiko naye we twogera kati nga zibeera mu abantu babeera nazo awaka. Ogenda tuwaayo ensolo 2 nga zandibadde zibeera mu nsiko naye nga abantu babeera nazo n'awaka kaakati. Embwa sebo. Embwa. N'ente sebo. N'endiga. Mulonde. Sebo kuliko embwa. N'embizi. Embizi ey'omu nsiko gyeri. Iye sebo. Yo gyeri. Embwa n'akamyu. Sigenda kuwa kagundi kulonda wano kubanga era waliyo n'akamyu k'omu nsiko. Mbakuwa Brenda. Era nenzija gye bali. Mwana mulenzi. Kalisa Wikirifu nnyabo. Omuzira nte. Iye nnyabo. Mu mbala gw'ente. Iye nnyabo. Omukimba gwe boogerako bw'otoguyita bw'otyo oyinza guyita oti? Nnyabo oyinza oguyita omusaala. Obubonero 3. Ne yanyiza nnyo nnyabo. Dooma.
Nzize ewa Namayanja. Wampa nnyabo. Waliwo eŋŋoma gye bakuba nga bagyesigamya ku kika kyo. Eŋŋoma eno eyina erinnya eyitibwa etya? Omubala nnyabo. Obubonero busatu. Nayanziza nnyabo. Nkomyewo ewa Kaliisa. Ye nnyabo. Kaliisa. Wangi nnyabo. Essente eziweebwa abantu abafiiriddwa ng'omuntu amaze okuziikibwa ziyitibwa zitya? Nnyabo ssente ezo ziyitibwa amabikwa. Obusatu mbukuwadde kisinziira gy'oba omba. Neyanziza nnyo nnyabo. Dooma. Nzizeewo Namayanja. Ye nnyabo. Ssente eziweebwa abantu abafiiriddwa ng'omuntu tannaziikibwa zo tuziyita tutya? Amabugo nnyabo. Obubonero busatu. Mbuweerezaako mamange. Omwerabidde. Nakayima Farida. Awo ne mbawummuzaamu. Charles Muddu awulira. Katumba Charles. Wampa ssebo. Singa nkutuma ekisolo kye tuyita enjangwa onooleeta kisolo ki? Ssebo mba ngenda kuleetera enjaza. Ssebo mba ngenda kuleetera empologoma. Kijambo twahindikejera. Mulonde. Mba ngenda kuleetera enkula. Toliyo. Mulonde kijambu. Sebo kapa. Obubonero busatu. Weyanzizayo gyekikola Dooma. Weba munani kambu waweereza mwe n'abamperekedde. Tuliwo kijambu. Twahindikejera wadde ile dozi. Gwogenda tubulira kijambu. Yes sebo. Akukola obubi akwerabiza Katonda. Yes sebo wekitiibwa. Akukola obubi akwerabiza Katonda. Atya. Kubanga akuleetera okukola ekintu ky'otaalikoze. Okugeza omuntu singa abeera ng'akuttidde omuntu ebya Katonda oyinza obivaako n'ogamba oliwe wakuweesa obubonero nti nno obusungu oba n'omuntu akoze obubi akuleetera okuva ku bya Katonda by'alagira. Goma nafumakama muli bangi nnyo abo balikuleetera. Aya ne tulyoka tukomawo. Ewa Katumba Charles Muddu awulira. Katumba Charles. Wampa jeje. Ensi ya South Africa yamala emyaka egiwera ng'etubidde mu busosoze bwa langi. Yes sebo. Obusosoze bwa langi enkola y'okusosola mu langi mu South Africa baagiwanga erinnya ery'enjawulo ne bagiyita batya? Sebo bagiyita ya Black Africanism. Black Africanism. Sebo bagiyita waliwo omukontanyi omukulu wabeerera ng'ebitabo tiyabikula bingi nnyo ng'endukusa ye weeyina omutaasizaawo ebeera ekyabirimu naye bwebeera twayiranga nti kanonde wano yeewuunya ono twakiri afaanana okubanga yeebaza Katonda ndi Mukama Katonda wampadde otya omuntu kubanga buli obwe bananga bamperekedde munansonyiwa wenkigwa naye nga nsuubira okuba nti kiri racial segregation. Enkola racial segregation esirinnya. Ngambye erinnya tebagiyitanga racial segregation teri balinnya kiba kikolwa nga bono nti obusosoze naye oba okusosola naye bagiyitanga ekimbadde nnina kibadde olina nekigaana era kati gwokuba ki mu ngalo bagenda mutema ono otyo mujja agenda mubuliza enkola gye bali bayita apartheid. Kyamazima mbadde sikiyina nze. Wamma gwe bali kwogera mazima. Akali tuliwo. Yes sebo wekitiibwa. Bw'atyo Nelson Madiba Mandela
Yes sebo. Yamala emyaka egiwera ng'alwanyisa enkola eyo gye twogeddeko ya apartheid. Yes sebo. Yamala emyaka emeka mu kkomera? Yamala emyaka 33. 33. Sebo yamala emyaka 10. Ate mwana mulenzi takulonda. Yamala emyaka 27. Bebale kunzijukiza. Katumba ayina engeri gy'atunuliddemu endukisa. Brenda nembakuwa. Era sijja kutenguwa kanzije gye bali. Katumba. Wampa omuzaano. Akasa akasala amannyo mu nsaamu tukawalinnya ki mu lulimi lw'abakomazi? Nyabo kayitibwa empuzo. Kayitibwa enkutu. Kiganye omulongo. Ezeyo kwataze nnonya bubone. Nyabo bamba omukisa gumu. Omuzindalo oguleke togusika. Akasa ako kayitibwa omuzindalo. Bale munasonje wanaye kangezeeko kuba tunoonya bubonero. Akasaawo kayitibwa enkolezo. Akabonero kalamba. Dooma goma mwenaawo. Kwata ekikyo. Ye nnyabo w'ekitiibwa. Mu buufu bwe bumu ensaamu esembayo okukozesebwa ku lubugo okuttaanya buli awaba tewateredde yo neeyitibwa etya? Nnyabo w'ekitiibwa ensaamu eyo eyitibwa enjeguzi. Obubonero busatu. Goma kakira muli bangi nnyo mwe bali tuwagira. Nga tebaliiyo. We bali bazze. Kale Katumba. wampa nyawo. Tugenzeeko mu kisoko. Ye nyawo. Gakuweebwa munno empogola egawa mususi amaki? Nyabo amagezi. Obubonero busatu. Doma kuweerezaako bwa Misesanga ne Kizito Steven abasomesa bange. Siko omuzindaalo omuzira mamba. Ye nnyabo w'ekitiibwa. Naawe obuufu obwo obw'ekisoko kwogera kati ng'omuyizi ayizze. Ye nnyabo. Ng'omuyizi amaze okutega agamba atya? Omuyizi agamba nti ensolo kizigo kweri. Mulonda. Endukuse kulonda. Soboka nyabo mugezeko ekijja kijje. Mugezeeko. Agamba nti gutta ento ne gutaddirawo. Ekigambo kiri kimu naye kale kankuwa akabonero. Bweyanza nnyo omuzaana bweyanzeege muweza abaguzi bange bonna. Abato ne tukomawo mu bato. Omuto tubuuzizza tuti. Yesewo. Kwerowoleza kye tusinga okwagala ennyo mu mmwe. Yesewo. Abaana bali wansi w'emyaka 12. Tuweeyo ensonga 3. Yesewo. Eziyinza okuviirako omwana asoma ng'ava waka mwe kimuyitadde. Yesewo. Tuweeyo ensonga 3 eziyinza okuviirako omwana asoma ng'ava waka bw'agenda ku ssomero okutuuka ekikeererezi ku ssomero oba okutuuka leeti. Sebo singa olugendo lw'abatambula okuveeko okutuuka ku ssomero wabeera nga wala. Oyo emu. Si ne oluusi n'embeera y'obudde ng'enkuba sengekera ku makya n'etonnya. Yinza omuleeta okutuuka ekikeerezi. Sebo oluusi n'amakuba abaana ge bayitamu bwe gabeera nga mabi. Enkuba n'egatonnyamu. Ekkuba ebbi enkuba ng'eritonyeemu liremesa litya omwana atambuza ekigere. Omwana asobola okutuuka ewantu ng'amazzi gasaze. Abajja mmala obudde bungi okusala ewantu awo nga tewali amuweeka. Yesebo banga tewali amusomosaawo. Oluusi gazina n'obanga gasaze lubigi kyetaagisa kuweeka ku mugongo. Ate oluusi n'aweeka nga naye ayisaba ssente. Omwana ssente teyavuddeyo naze ewaka. Tubadde wuwo. Yesebo. Mutukkirize kubanga tukoleredde emyaka 25. Wamma mukyala Nakagwa bwe twogera kino gwe okimanyi. Ki ky'otalaba nga tuli e Dubai? Muwe omuzindaalo. Ki ky'otalaba? Kyali kisufu nnyo. Kati tusobola ffe okubeera awo ne twevuma ensi nti Allah tabadde naffe? Tekisoboka.
kati goba wekubako enjawulo oli eyo okolima bukolimi buli wobeera oli mukolima emmotoka nekuyitako n'okolima kyokka ne pikipiki bweyitawo era neweesooza naye n'olaba nakuyitako ng'atambuza bigere ayanguwa ate era naye n'omunyiga n'asotta akagaali era naye n'okolima kati oba abennyonyo n'ottaba omuto wangisewo otyo gwe badde omaze ofunye obubonero busatu ne ayinza nnyo sewo mbuweerezaako taata wange Sempijja Yuda Namayanja anjisebo gw'ogenda tubuulira tuweeyo ensonga 3 naawe eziyinza okuviirako omwana gwe batumye ku dduuka okulwayo. ayinza okubeera ng'asudde ssente ayinza oba ng'azisudde n'ekyokubiri ayinza okubeera nga be bamutumye abyerabidde bye bamutumye ng'abyerabidde ekyokusatu ayinza okubeera nga ali kuzanyira mu kkubo bamutumye ng'ali mu kuzanyira mu kkubo. Webale nnyo Namayanja obubonero busatu obubonero busatu Brenda kanzije gy'oli Kaliisa Wikirifu omuzirante Kaliisa Lugero ye nnyabo katugendeko mu kisoko ye nnyabo ansuza omwoyo ku mpagi ng'omutwalo mu kisoko ekyo mulimu ekigambo empagi ye nnyabo mpaayo ebintu 2 ebitulaga empagi oba omugaso gw'empagi. nyabo ebintu 2 ebitulaga omugaso gw'empagi. Empagi esobowanirira ennyumba. Ntyo. Empagi ate era mu bufu bwe bumu esobola oli n'agamba nti nze neesigamye ku mpagi gundi. Empagi osobola okugyesigamako obubonero busatu. Neeyanziza nnyo nnyabo neeyanzeege mbuweerezaako mukwano gwange Alan. Namayanja anji nnyabo omuzaana naawe obufu bwebwo nsanyuse ku maaso ebisige bisamba endege. Emigaso gy'endege 2 nkuwa obubonero. endege waliyo endege y'omwana omuto gye banyeenya asiike gugumu. waliyo n'oli ng'ayimba n'ateekamu ekigambo endege. Ekyo kigambo naye endege yo nga yo baginyeenyeza ekyo kimu tukkiriza naye ekigambo okukiteeka mu luyimba funayo ekirala. waliyo oli n'agamba naguze endege. Njagala ombulire omugaso gw'endege. Omugaso gw'endege gukola endege baginyeenya omwana omuto asirike. Ekyo kimu. n'endege z'emisambwa. Kaliisa Wikirifu Mulonde. Nyabo waliwo endege ez'abaana abato ze banyeenya ne wabaawo n'endege ezeesibwa abazina amazina ne bazeesiba ku magulu. Akabonero kalamba. Keyanziza nnyo nnyabo neeyanzeege dooma. Teba buteebi abakulu we tusookedde teba buteebi twanguwa ne bafuna wano okuva mu search spices buli omu naafuyikamu akakomo kachiko mu choose mix tukulamusizaako mukulu Patrick Sekijama owa search spices. Aya tuli wa abakulu tuli wammwe kuteba buteebi jejeje teba buteebi jejeje. Kabaka wa Buganda ow'olubereberye agambibwa okubeera kintu jejeje kintu situbanenya nti muyinza kubeera abano n'abamanyi ebyafaayo bino ku kintu batono ddala. Kintu ono agambibwa okubeera nga yamala ku Namulondo ya Buganda emyaka emeka. Mugenda kuteba buteebi nga mujja ku gino gye mbawadde. Yes, bagamba nti Kintu yamala ku Namulondo emyaka gyali 25
ne bagamba nti yamala ku Namulondo emyaka 3. Yes sir. Ne bagamba nti yamala ku Namulondo emyaka 35. Yes sir. Ne bagamba nti yamala ku Namulondo emyaka 4. Teba buteebi omukisa ogw'entomo ajja kuteeba atatuuke. Kale bazzeemu ebawaddeyo otyo teba buteebi kijambo agambye emyaka 3 wa kamera akirabe n'abebweru bakakase. Katumba Charles agambye 35. 35. Kati kijambo Twail afunye obubonero 3 kye atebye kintu agambibwa okuba nga yamala ku Namulondo emyaka gyali 3. Emyaka gyali 3. Kale tusobyanga olulimi n'abato. Tosobyanga olulimi abato. Tosobyanga olulimi nga lwaki olusobya? Tosobyanga olulimi. Keko tosobyanga olulimi nga kutusibwako Lady Valeria gwe tuli naye wano. Aya abato mugenda tubuulira. Iye. Kwegali. Engule nayo erina amannya agawera eyitibwa World Cup y'olulimi eyitibwa kattiro k'obwongo. Muwandiike ekigambo kattiro. Kattiro. Abakulu URA ekakasa. URA ekakasa ne tukubuuza tubikunyumiza ate ne tubikubuuza. Tubikunyumiza ne tubikubuuza kakasa nti omanyi amazima amasengejja agakwata ku kitongole ekisoloza omusolo mu ggwanga. Kakasa nti okimanyi kuba kino kikulu nnyo eri eggwanga nga kikutuusibwako Uganda Revenue Authority Developing Uganda Together. Muwulirize kakasa nti nno okimanyi tukunyumiza ate ne tukubuuza. Waliwo enkola eyitibwa Single Customs Territory ng'efunzibwa mu nnyukuta eziri SCT nga mu nkola eyo amawanga ag'enjawulo agakkiriza okwekebejja ebyamaguzi bye bayingiza mu kifo kimu ne bitaddibwamu kwekebejjebwa nga biyingira ku nsalo y'eggwanga eddala eriri mu nkolagana eyo eyogeddwako waggulu. Mu East Africa amawanga nga gano mwegali: Burundi, Kenya, Rwanda, Tanzania, Uganda ne South Sudan. Nziramu. Waliwo enkola eyitibwa Single Customs Territory ng'ekifunzibwa nti SCT nga mu nkola eyo amawanga ag'enjawulo agakkiriza okwekebejja ebyamaguzi bye bayingiza mu kifo kimu ne bitaddibwamu kwekebejjebwa nga biyingira ku nsalo y'eggwanga eddala eriri mu nkolagana eyo eyogeddwako waggulu. Mu East Africa amawanga gano Burundi, Kenya, Rwanda, Tanzania, Uganda ne South Sudan ge gali mu nkolagana eyo. Ekibuuzo: amawanga agali mu nkola eyo eya Single Customs Territory mu East Africa gasukka mu mawanga 5 ne bompaako amawanga 2. Kale bamaliriza abato twanguye Namayanja Rahuma awandiise bw'ati kane a tane yi la ne o Bambi kamera ekirabe Alisa Wycliffe kane a ka ta ezana bazasana ne yi ti ra ne o. Oyo Kalisa nabeera nga afunye obubonero 3 nabeera nga akimaliriza. Abano bawaddeyo bawaddeyo kakati tugenda ne Simba yange njimanyi. Katumba Charles agambye Burundi, Kenya. Kijambo agambye South Sudan, Uganda. Abakontanyi bombi ne bafuna obusatu. Bas. Kale mwebali nnyo mwebalire ddala okubanga muwuliriza Engule ate era tugituusizza ku nsanda ekiro ky'olwaleero.
bino bitambudde bwe biti ebyekiro ky'olwaleero kubanga naffe twagala genda kugalangatanya kiwanga mu ngalo. Kale ntandise n'ow'emmamba Kijambu Twahiri Ndigejjerawa Kakira Kasawo Munnakyaggwe ku bubonero 75 asobodde okulwana Masajja n'afuna obubonero 48. Endukusa ye nga ya mmamba Namayanja Rahuma Abu Rahman Kiwati Primary School gy'asomera ku bubonero 25. Mwana muwala ono afunyeeko obubonero 7 omugatte obubonero 55. Tegunnaba nno kuggwa. Katumba Charles muddu awulira yatabaaza engabo ya mukama we ow'enkima ng'abeerawo Oluteete Luweero mu Nnabulemezi ku bubonero 75 afunyeeko obubonero 52. Endukusa ye Kaliisa nga yo yante Wycliffe Victory Day Mixed School ku bubonero 25. Ndukusa eno esobodde okufunako obubonero 22 ne bafuna omugatte gwa bubonero 74. Katumba ne yeesogga omutendera ogwokusatu. Musube bulungi.